Njagadde nnyo nesene kuzino kulaba abantu babiri bagamba n'okumanya kwati embeera yatandise dda abantu baagala kaadi za wakansala batwala mbuzi okufuna kaadi bakola bino kozi abaka basomeseeko simujju wemale ntuuse tugeredde mu Bulange njala nnyo okweteekamu kubanga nange ndi puleya ekizibu kyubola abantu babiri abopozitioni mukolaganire wangulu ffe ababadde abantu ekifaananyi singa mwegattaba omukulembeze omu kyetagisa na ndere na campaign kubanga katufe abasinga buli omu atunulira butya bwengena okoma mu palamenti abu mayanja kakyama nali muyambako okuwandika ekitabo natusobosa kukimala bwe bamala okuwangula obwa MP mu 8 ate yasibira Kenya tebasobola kwenda byakulayira okimanyi omuyinza obutalayira bisobokera ddala kasita tukwate ekkubo lye tukutte osobola okuwangula obwa MP nosibira Burundi kwati Kenya temukyagenda akati Kenya wafuuse wazibu agenze Burundi yasinga Kiyonga yawangula e Kasese teyalayira nadduka so nolwekyo ffe abali mu kwetegekera kinoomu buli omu akola wakuba munne enkokola tulina okutunulira obuzibu bwe twolekedde bate ng'abaana banuufu 19 bafukamidde ku maviivi nebagayaseba ogutusinze gwe batazi naga kati amasonyi kati ndabye Balamu agamba Besigye agenda afukamire ate tumukunde bwe yali ng'ali mukomera e Luzira Kashaka oli gwe nkugambye yali bataliyoni gye yali akulembera yali mu Katonga yeyajja ne wano okuwamba ku Main Road deputy we yali Kashiringa Kashaka naye baali bamuvunaanyi n'agenda e Luzira ye bamuta n'agamba tumukunde ndizo omusajja namwegayiridde nansonyiwa nga naye wali egayiridde kabu businje kyakugambye bw'osoma ennyingo esookera lunaku bagitukuba mu mutwe Kabumba yagambye nti constitution is a supreme law tugenda kufuga mu constitution nasoma nelisooka the power belongs to people nabati ebyo byonna byonna power belongs to Museveni ate tuluddewaawo ekyo Museveni abadde mu kujjukujju nga tasobola kiwandiika mu constitution naye buli omu akimanyi power belongs to Museveni and his family Museveni ne family ye be bafuga kyovola bosanga abantu kalina nakuweza ennyimba z'abayimbi kuba abamanyi basale be balina sente abayimbi bwe baawulira nga tuli mu kuyombagana ne sale ne bagendayo nakugamba ne bafuna tenda ey'okuyimba ennyimba ezinanvuma nakuweerezaako ebbiri zatandise okufuluma bitwogere si firimu kuba nagamba Medi wanaweza loza okuloza ndiokuwase muji mukwano gwa Medi baludde bonanuza bali mu katemba enyimba nazimuweereza bazifulumiza bavuma semuji owalampasale esene zofuna oli mu parliament tulina okubandere tulina kyolina kati yembeera gye batutuusizaamu okubaako ekyokulya eyo onoonya muwoozi n'ofukamera oba noonoonya sayi oba maama nga bwowulya mama wasegenya bwayalalaja nawano mama Nalweiso mama Janati mami Munyango mwana wange afiira mukomera right to a fair hearing nti omuntu wona amutwala constitution ndio kyasoma gisoma nti omuntu w'omuvunaana wandiise nnyo omuntu w'omuvunaana olina okuteekawo okumuwozesa nga tekuli mukyekobera mu bwenkanya kati wano abaana abatagenze kufukamira abanuupu abali mukomera basigaddeyo wameka Joyce wanuupu 8 9 balina kuba abali kwalukana naye abalabandi omwenda ku lukalala luno myaka 3 tebawozesanga bali kitalya kaliki right to kaliki fair hearing mu sematera omuntu wo mukutte mutwale omuvunaane so nolwekyo topic gyolese nnungi nnyo aba Law Society ya Uganda aba chapter 4 abeddembe ly'obuntu mulimu ensonga ezitekwa okwegattirako kubanga eggwanga bwe liba lisatukuse ne waabawo NRM by the way naye kimukosa nate ngamba banjodde wiiki eno ne bansula mu kayumba k'engoma batutwalira ruufu yaako ruufu mu Luganda kiki akasolya kaako konna katalaga
katalaga kaliko nga omanyi dashboard z'emmotoka ezibeera ebyo byonna ebikunkumuse bigenda bitugwira avuga alinga atamidde okutuusa ku CPS ewunya yonna abasirikale ku CPS tebalina toyi zebalina mubenga mugendeko muzaabu zirinako n'obusumuluzo buli woofiisi gy'otuuka ebitebe bye balimu kyebasoose okuntuuzaamu ne baganja kugwa mu mba ekirala omukyalo omu nanga nti kale tuula kweri nga bakuviira olw'okusaasira olimemba wa paalamenti abasirikale bali mu mbeera genda ku CPS obyokola abasirikale gye bakolera medi saba katonda bakusibe bye Joyce, ba samuju bye rumu